Abato zebonge dokole bikuwe kwetu ni wocha baga yu kubira abati mwa basi bane babiri Unakulu gulunga utakula ze Mgatali konfofo Bikuwe kutu ibade kuya libidi okulisa muka Ni wabunu mkumbuli na mam Mkono Audila se kuluma maka Gomsitikale Kenneth Mugobesha nga mkasira kana kwa kupolisi Ni bajibenya nuko uche bintu ibade mo Ni babiba Mutuki ndi bagama kye badaine kwaguro atenga mpya abagamba iyo musajja yajewe kwaguro ku mukono ate ndige batide ono mvuga goita junior ye yasosowe kusininga waliranga wabakugira obutamuta aboda boda bazadere nyam ye Richard Mawana ne Sade Semanda ngabatidwa mu ingredients sam Kulaga ati barwanye nnyo kikire bazitwala naye bakulaga basajja batubagezezzaako okudduka babadduke era ne babagoba paka kubatta aboda boda mugobe nawe twayiza muno balaze obutali matevo era bebekwindo butafaye kumenya amateeka kubanga baze bekubira enduli kubabe baboda boda nga tebayambibwa basajja batufukirize osooka okukyane warusobe omayindi omuntu gwotutte takwenaakobuzibu kumalizanga kukubya omuggo tebakyakuba buyondo abasajja bali mabamiti baine mbukuli abafula omutwala konti nogundi mumanyi ate batumanyi bebatutta bana bakusalo benyini nyini abengenda za boda boda abatidwa basabye polisi kulokunyiza basobola okufuna obwenkanya polisi yali badegeza akonya okunonyeza ku bintu bino tulaba abantu aba abasomwa biwange tetaaga polisi etuyambe enonyereze kubanga wakaba mutudde mumaani Abakulembeze ku kyalo bakulembeddwa Muhammad Lule basabye polisi basimbiriza obuweereza mu kitundu n'okola ekikwekwe okukuumamya amateeka abasuse naye ng'obuyambi tubwetaaga mutubeere kumpi okusobola okuziyiza ku bumenyi bw'amateeka tubizibuwalirwa kubanga tuli walako so twagala mutusembereze ku saaviisi Kawebe Paul nga ye kansala w'ekitundu avumidde temo eri n'asaba abakulu mu by'okwerinda baveeyo ku nsonga y'obutabitebenkevu ennama abantu n'ebintu byaffe bongeri batusembereze polisi yaffe ye Katogo ekomewo tulina obulumi bungi population nnene erinnya ebitundu bigenda bikula twetaaga polisi ebeere kumpi Polisi okuva emikono nga ekulembeddwa amaizi akungira ne Edward Kawa boogedde eri abatuuze n'asaba okumya okutwalira amateeka mu ngalo n'agamba gwe nga naawe bajja bakutta nga tebakuwadde mukisa gwakola ki gwakwewozaako nga ne polisi tebagiwadde mukisa gwakola ki kunoonyereza so okutwalira amateeka mu ngalo kiki omuzimu ogwo mugugambe butuwe piki eyo weeri eri mu nyumba ki ndowooza wegujja otuyambe sikyo ekyo neegulemu ebigamba gundi tumukime tumukume polisi ejjo bina manyitwalibwa mu ddwaliro okwekebejebwa David Musikali Ankolo yakusakidde gulinkulwakukede TV